Weewaawo, totuuza bwongo. Delta TV tukole. Ndisaba kini Mayanja. Buli lunaku essaawa bwe ziwera 1 yakawungezi tuba tugguse buseke nga twagala tuteese ku bintu ebitutwala mu maaso mu byenfuna, mu byenkulaakulana, mu byonna. Nga bulijjo ku Lwokusatu mbeera ne mentor waffe Kinobipo. Bakutumidde. Baani? Waliwo be nasanze awantu ne bakutumira nnyo ne bagamba mentor Kinobipo. Era nkakasa ku ssaawa eno we bali batudde batwota buliro. Balamusizza. Bali awo kuli ebusaabala. Kuli Ebusaabala. Bagiyita Triple X. Triple Balina X. gye beetendeka mu bintu ebiwerako, ojja kubiraba. Ne bagamba nti tebasubwa pulogulaamu, naye nga balaba batasubwa pulogulaamu, ate bantu bakulu nnyo batula nabagala bwe. Beebale, beebale. Delta TV omulimu gweriko munene nnyo. Singa tunasitula omugigi omuto ogwo nga bwoguleeta, kijja kutambula bwe. Babuuzeewo. Amwebale kubeera nga mukola ku Delta TV. Tubaaniriza nnyo, tubeebaza okukola, tubaagala nnyo, era ffe tugamba twagala ensi ekola, kubanga bwe tutakola gye bujja amaaso kijja kuba kikyamu. Naye nno abantu bakola Batuwamba. ennaku zino. Abantu bakola, tulina okuyingira mu kali kyekola, era kyova olaba njagala Delta TV tukole. Ebirala byonna, bw'obeera ne ssente, bw'obeera ne kyokola, bw'obeera omuyiiya, obulamu bukyuka, obulamu obutereeza. Nze nkubuulira. Waliwo wesikulabye. Ate bw'oba ototabye- Obadde oyiiya. Waliwo wesikulabye. Tubaddeyo ffe bannamawulire ffenna, buli omu nenkuba netukuba netugwerako bweti. Yewa, ah. Gwe obaddeyo mu bantu abo Yes. bonna. Twatambudde ne His Excellence President Yoweri Bane Kaguta Museveni. mukulikeeyo. Zero tolerance to corruption wansi ku ttaka, corruption wansi ku ttaka. Ate So lwe luwenda lwe ate tukutte. Ekigambo kya corruption Kati kigazi. kino kyewangamba luli nti abakulembeze basige omutima ogwo ogw'obwesimbu mu bantu, tulumbe. Kiva waggulu. Kati ne tucreatinga new culture. Eh? New N'empisa. culture n'empisa nga bye tulowooza, bye tukola. Ogenda okulaba n'omuntu eyandikoze ekikyamu ng'atandika Buli amuga nti ekyo okutegeera. si mpisa yaffe eyo. Ekyo si kyekereziya. Era by the mukulike eyo mu anti corruption, lwakuba tukyalwana nnyo. Twetaaga olutalo lw'amaanyi. Culture, values ezo tulina ozikyusa nnyo. No, Naye so far so good, si wabi, si wabi Si awo. wabi. Weewaawo, bwe tubadde nabo mukulike eyo mwenna mwenna, enkuba beekubye n'abatatuuse, namwe mwebale nnyo emirimu gye mbaddeko. Tulina omukwano gwaffe Shabani Katongole. Shabani Omugenyi. Katongole, omugenyi waffe olunaku olwaleero, atutunulira obuyiiya tubusiga tutya mu baana. Awo wenkulina giwale kujja. Kale ssebo. Bali batya abeeka? Balungi nnyo ssebo. Mukwano gwaffe bali atya? Mulungi nnyo. Mikwano gyaffe Mikwano bali gyaffe batya? gye. Naye nno Totuuza Shabani, bwongo. olaba Shabani, tuli musanyufu nnyo okukulaba ku Delta TV, kubanga gwe omu ku bantu abawagidde puroguramu eno okuva wansi. Alaba Delta TV. Shabani twasisinkana ku mutimbagano nga tuyita ku WhatsApp group yaffe. Oba naawe ojagala gyeyungemu, yingira ku namba 77 296 46 02. Bwe twasisinkana notandika okunyogera, okwogera, okwogera, nasisinkanya ebirowoozo, ate netulaba nga alina ekintu kyakola. So buli alina kyokola, siga nti abalala tebakola, naye buli alina kyakola, bwe tuyite tujje tulabe Nedda, kitambula kitya, onyonyole abalala nabo bategeere nti waliwo Waliwo ekyeteekesa. okukola. Omanyi wali olabyeko omuntu n'akola emyaka nga 20 nga tafunamu? Waliwo okukola n'okukola ng'oli smart, to work smarter, ng'oyiiya, ng'oinnovatinga. Kyova olaba nze weebale kumuleeta n'ebirungi byetukoze, byokoze byonna ffe bitusanyusa wano. So tukwaniriza ku Delta TV. Yes, sir, nice. Tukole. Baadde nga bagamba tukole. Waga Delta TV tukole. Mbamalayo engombo yaffe nolwensonga eyo babuuzeeko. Abatulaba abalungi, muli mutya bannange? Nsooka okubeera nga neebaza Delta TV olw'omutima omulungi ogw'okubeera nga etubeerezaawo, etuteerawo puroguramu ennungi eziyigiriza abantu. Nga bw'owulira ekigambo "tukole", ekigambo ekyo kinene nnyo nnyo nnyo. Temuli mu kwekwasa n'akamu n'akeddala. There is no excuse. Olina kuba ng'okola. Omuntu yenna alina, olina kubeera ng'okola ki, ng'okola. N'olwekyo nenzizaako okubeera nga neebaza tiimu yonna eya Delta TV ne mentor waffe ne mukulu Kiini. Mukulu Kiini yeewaddeyo ssebo, yeesitukiddemu. Babi. Najja. Mumanyi, mumanyi. Najja. Kali n'olwekyo mbeebaza. Mwebale nnyo, mwebalidde bannaye. Delta TV tukole, totuuza bwongo. Olunaku olwaleero awo tuli tuli ku mulamu obugamba nti osiga otya obuyiiya mu baana, tukikutte tutya fe okukitambuza. Luli wali osiga bugagga mu baana, twagala buyiiya mu mitwe. Abaana bano tubakutte tutya okulaba nga babeera abayiiya ab'enkya, batetenkanyiza ensi eno mu mbeera yonna yonna? Twatambudde netutuukako ebusaabala, ku lw'ebusaabala Eh, Masajja. Emasajja. Waliwo ekigambo ekyanyumira ennyo awo kyenasangawo, ekkubo liriko ebigambo. Negwe ngaoyagala nnyo ebusaaba. Nebusaaba atawanjeriraga netusangawo nga nga abavubuka bawanvu nnyo nnyo nnyo, naye nga basoma ngira beewaddeyo. Obudde bwatulira empinga oba bwatuliridde empinga, tetwasobodde kunyumya biwanvu bingi nnyo nabo, naye batulaze ku bye bategeka, netwebuuza babijjawa. Awo tugenda okusingana omutendesi waabwe, omutetenkanya waabwe, atuwulire bino bivaawa, bino biddawa. Mpa ku kafaananyi ako ndabe abavubuka abo bye boogerako. Kwabaddeko omwogezi, motivational speaker. Kwabaddeko eyakola ekyuma ekikuba obutunda. Brenda. Waliwo eyakoze ekyuma kamera, ng'ayagala kukola kamera ekole ku Delta TV. Ne wabaawo bingi nnyo, ojja kubiraba otyo. Mukulu Jebbi abeerayo mu byuma bulijjo. Speedboat. Mannya gange nze Wasa. Wasa. Wasa otolawe. First biso. Tunnel. Tusibako neteekako netufuna obwale, tubuzingazingako. Wali bategezezaako ku mazzi wonna kubwaya nga bulijjo tebubakuya amasanyalaze bwe buconnectinga ku battery obwaya. Nsomera ku ssomero Ssaabasumba High School. Essomero lyange ddala ye Triple K. Nakola no blender. Nfuna mota nengissa munda, nessaako gundi ki switch, nessaako akakebe nekiri ne buno obuntu obusobola okusala. Obujjawa? Twasala busala nekakaani. Mukwata kakaani ne mukasala ne mugjamu obuntu buli kati waggulu ku kakaani kwe muteeka blender yaffe. Kano kaali kasaani kakebe kasaafu. Awo oteramu akatunda, mukama waffe, eba ekola ki? Era kyawaddewo akatunda awo, lazima blender ebadde ekuba bulungi akatunda. Mubaraka, tugenda ku ddoboozi kati omusajja. Nsomera ku Alliance Parents Simanya. Kati essomero lyange eddala baliyita Triple K Sunday School, ORI for African Talent. Nina kyembadde nzija okugamba, okwogera engeri gye nakolamu kano akantu. Nasooka nenfuna empapula z'amawulire, nenfuna n'ekikopo n'ebimuli n'obuveera bwa swiiti. Kati olwamala nenfuna ekikopo nenkisiigako bbulu wa buwunga bwa muwogo. Namala nenkwata empapula ziizo nayuzizayuziza, nenzizingirirako zonna zonna. Namala zizingira, nenkiteeka mu musana nenkyanika. Namala nenfuna empapula ziizo nayuzizayuziza, nenziteeka awantu, nenzagiruzawo, nenzitandika zonna zonna zikola. Njawakola kano kakonda, nensingako bbulu, nenziteekako. Namala nali sirina colour bweti kola ki langi, anze kyenakola neŋŋamba nga siragala kozesa langi, sofunayo ekintu ekirala kyensobola okukozesa. Nenfuna obuveera bwa swiiti, nenbuteekako, nteekamu n'ebisobola. Ogamba okukozesa ekikopo, kigendererwa ki kyewali kinnyini ki kyewali oluubirira okukola? Naye njagalako kale tugaze nga akasero bateekamu ebimuli. Kato wali katakalamu osoma kyaku. Senior 2 P. Senior 2. Ojo? Kasala muddo. Waya ziragawa. Zira kutambuza muliro. Switch yako. Wata mobile nga sawa. Totujja mu mugenyi. Awo sebo wokateeka ku busubi kasawa busaayi. Ejita wateekako mmeka? Ejita 2. Ogera amannya go? Manya gange nze Nakibadde wano. Era nga nsomera kwa Nina essomero lyange lye nsomerako eddala ku Ssande bayita Triple K Sunday School era nga nze okunnyonnyola engeri bwe tukola buno obukomo. Tusooka ne tugenda ne tugula buno eno, buno obubiizi bwe bakozesa ne buno obugozi obwa bbulaaka. Then we tumala ne tubukwata ne tutandika oyisa mu buno obuti obubeera mu buno obubiizi. Bwe tumala obuyisaamu lawundi esooka oteekamu kano kamu akanene n'aka bbulaaka kamu lawundi esooka then n'osiba n'eno wansi wabeerako obutuli bubiri ku buno obuntu n'odda nakka wansi nawo n'oleeta eno gozi eya bbulaaka n'oyisaamu ng'oteekamu kano ka bbulaaka kokka. Weewaawo obudde bwatuliridde empinga bwabadde bugenze bukutte naye abayizi abo batunyonnyodde bingi. Tujja kuddamu tulabe ebifaananyi byabwe obulungi ennyo ng'obudde butangaala. Jebbi ojja kunteekerayo ka vidiyo ako akookubiri nga bwetunnyonnyola bino tulabe abaana bano b'olina oba abaana b'obeera nabo n'obasomesa. Twagala tutegeere obajjawa, basoma ddi, bakola ki. Alaba Delta TV nno tosubwa bwe tunagendako mu ka break tukomawo n'ekibuuzo kyaffe ekya okuwangula omugano ne Delta TV ogwa Christmas. Tukubuuza ekibuuzo n'okuba essimu n'oddamu ekibuuzo n'owangula n'ogwa mu kavu. Wiiki eno ngaba bingi nnyo. So weetegeke weetegese. Ate oyinza okwesanga ng'owangudde ekikapu. Ekikapu tukigabira ku Joggies e Bulagga ku lunaku lwa Christmas lwennyini. Kijjudde obugule bw'ebyokulya. Ekikapu kiba ekikapu. Si akakapukapu. Ekikapu ekijjuddemu obugule bwa Christmas ebyokulya byonna byonna otwala waka. Mwanzaali. Otyo mukulu Shaban. Ekibuuzo kitwebuuzaako. Olina omulimu omulala gw'okola ogw'abavubuka bo? Nina omulimu ogwange omukulu era erinnya lyagwo kampuni yayo bagiyita Triple K Distributors. Supplying chocolates, biscuits, sweets. Bye supplying? Yes. Mmwe mubyekolera? Tusuubula bisuubula. Ebyakusuubula. Kane mugattako kino eky'okukola emirimu gyammwe gino. Ne tugattako emirimu gino. Jo gye tukola naye okuggyako twagattako okubeera nga tusomesa abaana bano. Atulaba ku Delta TV ne Pokino byebuuza. Ojjawo ekirowoozo ekigamba nti okuŋŋaanya abaana b'abandi abo obasomese. Mpozzi obalaba? Mpozzi mukama wange abaana abo ekirowoozo gye nakijja nze mmaze ebbanga nga ndaba Delta TV tukole ng'era ndaba program za Pokinobi ng'asomesa. Ewange ndowooza walaba library ennamba ejjudde ebitabo bya mukulu oyo. Mpuliriza audio, ndikodinga ne ndaba audio ne mpandika ne mpandika ne mpandika. Natuuka ekiseera ne mpulira ng'ekifuba kijjudde ng'ebigambo byampise bikoze eki? Bijjudde. Bijjudde. Ne ŋŋamba kikoze ntya? Sabikira mu nju. Ne ŋŋamba kambifulumye bweru. Ebigambo bino kubanga atugamba kuyiiya yiiya yiiya yiiya. Buli wajja wano kale yeetooleza kuyiiya. Kutetenkanya kuyiiya. Kutetenkanya kubaako ky'okola, kubaako ky'ogattawo. Kati ne mbeera awo ne ŋŋamba abannaaye. Kati we yagira bw'ati ne ŋŋamba ne ŋŋenda ku ssomero erimu ne ndaba director. Ne mugamba bannaye director, wandibadde oddira essomero lino n'obeera nga at least ogattako program yonna. Omwana ng'agenda okufuluma ewuwo ng'alina ki? Ng'alina ky'amanyi eky'omukono. Ng'ovudde ku gundi eyo certificate oba ki yonna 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 education. Kati director yaŋŋamba nti obudde obwo ki? Sibulina. Ebyo nebu tebibuuza. Sibulina. Ah, tebabusomesa binebu byetaabuuza. Nabulina nga obutuufu ng'ate bwe najjako eno mu kibuga nensanga omwami omu alina omwana ku abaana bamala university bali babiri. Naga abaana waliwo kati abagenda okugira bansaba tuition, ate kakati abalala batudde nabamaliriza namala okubaweerera batudde bali awo kati bannawona balinga nsolo obusolo, bano baagala mirimu tegirabika. Nengamba akangende nnumbe director, namulumba n'agamba ah, Tekikola. sirina budde, tekijja kukola. Kati nze bwe nagira bwe nasika omwami oli, nengamba nange ono omwana gwe nnina kijja tuuka ekiseera nga naye amaze university nga Akutuuleko. talina kyakukola, nengamba kamumentoring naye nenfuuka Owuwo. Omentalinga wuwo. Nenfuuka mentor. Otandikira ku wuwo. Aha. Ng'olowooza nti mu maaso bw'atuuka nga talina kyakola, Aha. ajja kunzitoowerera. Ajja kunzitoowerera. Otyo. Sebo nenfuuka po kinobyo owokubiri owewaka. Kinobyo wawaka. Otyo. Kinobyo owewaka. Mwami kinobyo weka. N'okunganya abantu. Nenkuŋŋa nenjira omwana ne mentor. N'omusomesa. Naye nagenda olaba nga tekijja kunnyamba, nengamba kankwate n'aba neighbor, n'owa neighbor ne mbakwata, baali babiri ne mbakwata ne babeera awo basatu. Bagenda bawera, kirasi bagenda egenda bawera, ne bafuuka basatu, bagenda olaba n'aba neighbor ne babeerako bye bayita, nze ngamba welcoming, ngamba welcoming. Kino bitaliyo omu. Eh? Yakolako essomero. Nawulidde yagambye alina kyatufumbira Alina bingi nnyo by'atereka. Alina kyatufumbira, tweyanze, ajja kubeera omu. Kubo. Kaakati nembeera nga nzira omu abaana abo ne batandika okusoma ne basomesa, nze po siina nnyo po byasomesa, mbisoma busomi wali nange nenzija nembiba. Byoteeka mu bracket. Oli muyizi mulungi. No, no. Leeta TV tukole. Waliwo omukulu bayita Vincent, Vincent, Vincent ani? Vincent ali Semuto. Naye yangamba nti alina kyeyasusumbula mu totuuza bwongo, naga nange ako nakalengera. Waliwo n'omukyala jjo yazze nankyalirako wano nanga nti waliwo ekintu kyemwayogera mu kunoonya omuwaatwa, naye njagala tuzuule omuwaatwa gwe nyinza okulumba kati. Nemugamba kati ate sinze nzuula emiwaatwa, gwe togulaba wobeera, tunula wobeera. Kale nti, njagala nkunyonyole wembeera otegere bulungi, kati ondizayingira omuwaatwa gwe nyinza okulumbiramu, kubanga nze gunemye nga nze nengaalono bannaye. Mwami kino oipo omulimu olina munene nnyo. Webale nnyo. Ate nga nfunye ne bamenta baabo Basi, mugenda muwera. bakulembeze. Mugenda muwera. Delta TV tukole, mutukkirize tusooke tutereeze biri ku mudaala, tuddengane n'ekitundu kyaffe ekyokubiri, naye nkugamba tukomawo mu kitundu kyaffe ekyokubiri n'ekibuuzo. Ogenda kukuba essimu noti 787, ameka 527 39, oddemu ekibuuzo, bw'okitta nga weewangulira. Sinayogera kirabo, weewangulira ekirabo kya 20,000 n'okudda waggulu, ate mu dakiika ntono nnyo nja kuyita, jangu, tukuyita wano, jangu okikime, musajja nga bakikukwasa. So Delta TV tukole, katujje.